nnyo nali musiiwuufu nga ne bonsuula ku luguudo kaloontesija Katonda yayamba kati nnyirira ndi muntu ku mikolo bampita ndiwa ssebo bulijjo Mukama mulungi ekiseera kyonna saba mukuwireko pasita mufimbe okugambo obugalo obw'enjawulo. Nina ensonga lwaki mbasabye obugalo obwo. Okufiirwa maama wange nali nkitaddewo nti maama wange yafa bulokole era nga nkyayaba ki olw'ensonga nti waliwo abalokole abeeyita abalokole ababuzaabuza maama wange alina sukaali alina puresha ebirwadde by'ekikadde nga bwobikola ki era bimuddako ne mugamba ebyo bisaakwa bakusindikidde emisota
bakoze bwe bati bwe nagezaako okubalwanyisa nabawalwanirako ewa pasita Kayiwa ngezeeko okulaba nga mugobako abasumba abo abakyama ne bamukyusa obwongo manipulation ne bamugamba abayimbi obalaba basaddaaka kaakati buli omwana gwe batwala mu ddwaliro omusaayi ogwo gwe bakuggyako nga bagutwala nga bagukola ki maama wange n'atuuka okukyawa eddwaliro n'abasawo kubanga bamugambye nti omusaayi gwe bakuggyako bagutwala mu basawo oba okuwongayo abayimbi basobole okuba ab'amaanyi baluminazi. Maama wange olunaku lwafa sukaali yali alinnye ne ulcers ne pressure bamusuza ku ssimu ng'asaba kino tukikutte waliwo kyetukoze bebiti kino tukisambye kino tukikutte tukyogeza olwassa wansi essimu. Maama wange teyagambula nakola ki n'afa. Kale nali nkyayaba ki ne pasita Bugembe akoze omulimu munene nnyo oguwuziza omutima gwange. Naye nali mugaliddeyo nali wako essimu ze sizikola ki naye ye nasigala ng'anjagala nagomukwano omunjagala paka okunkomyawo ntegeera tiwaliyo abakyamu ne wabaayo n'abaki munnange oba n'ekirwadde ekikuluma oba sukaali oba pressure oba byonna nga bw'omanyi birekera endalyo then ofukabira osabe ki Katonda ayambire ku ddagala liri ly'okoze ki osobole okukola ki obanga oli mukazi mukyafu nga kyekitutte ebbaawo ogenda okufuna nakanwaki genda oyiga obuyonjo then ofukabire osabe Yesu akuyambeko mba wakole ki tutegeeraganye kasule obubaka bwange butuuse tugireko pasita Bugembe olugalo lw'amaanyi.
Komya Katonda